parents and pupils of King David Junior School, Deje, as the children of Gardenia Kindergarten and Primary School. Our hearts are heavy today, filled with pain and sorrow about the loss of our fellow little ones, teachers and the director. We pray that God comforts you and strengthens the families of the deceased. May the souls of the departed rest in peace. Good evening, everyone. We all know what's happening in our country. We all sad. What's going on is really sad. Personally, with the video is this thing, I don't want to even see them because it's really painful. These are innocent kids. Then you imagine omwana oyo mama wa mzaala ali kuki. Personally, ntwala okusaasira kwange eri abazadde mwenna abaloozinze abaana bano abali mu pain. There are no words we can use okubagumya. Naye nsaba Mukama ayongere obbagumya because mwe mumanyi obulumi bwe muyitamu. Naye era obutaawukanako na Bannayuganda abasinga abadde boogera ku nsonga eno bannange. I don't see a reason lwaki abaana bano abato batwalibwa ku trips zino very far away mu kiro. Ffe abamu batambulira ku nguudo ekiro bye tulaba bye bingi nnyo. Tusima tuseza accident. We've seen terrible stuff on the road. Naye ate omwana omuto tram eyo abawonyeewo gye basigala nabo nayo. It's really sad. But we stand with you. Mukama abagumye, abasaasire, n'abaana bano obulumi buno ne trauma bibalabye bino byonna. Watching someone die at an early age, it's really painful. Ate nga tubifunye bino nga happening back to back. We don't know what's happening in our country, but we need to pray for each other. But twongera okusabira abazadde bano. Mukama abagumye because it's really sad. Emyoyo gy'abagenzi, the little souls, giwumule mirembe. Bana embeere bulungi mwekuume ku nguudo zino. Bana ate ffe abatambula ekiro, it's like buli okirowoozako, it's trauma, you know. Naye Mukama yasinga okumanya. But we stand with you, you know. Obulumi tubuwulira wamu nammwe kye muyitamu, we know it. But keep being strong. Mukama yasinga okumanya. Ffenna ly'ekkubo. Be well. Time check is 43 minutes past the hour of 11 p.m. on a Sunday morning. I am bringing to you this info right from the scene where a bus belonging to Kakise Bus Company has got a fatal accident. The bus bears registration number UAS 159P. It left Soroti Town at 11 p.m. en route Kampala. This accident happened here at Television Trading Center. According to one of the rescuers who was here exactly at the time of the incident, he says that the driver shouldn't be of blame for this accident, but the whole blame goes to a drunk man who was in a joint and failed to control his drunkenness. He staggered into the road at the time when the bus was also passing, finding that there were two static trailers which had parked along the road. So the driver tried to save the pedestrian's life by not knocking him, veering the vehicle off-road, and thus this accident. According to the report, no one has been confirmed dead. All the victims or casualties have been rushed to Soroti Referral Hospital. Nobody has been confirmed dead. But the belief that is around here is that the driver is on critical condition. Both his legs are broken.
And to talk about the guy who caused the accident, his life also is endangered. We do not know how he will end the night. Police and other agencies have already come to the ground. Ambulances have been ferrying people and it's believed all is safe. But among travelers, there is a team, a group of around 6 people who still insist to resume with their journey. I think they must be having a very serious appointment. This guy, they are still waving at other buses. They still want to continue, go to Kampala. That's how the bus is from inside. The rescuers had to do their job really. They broke the exit glass, the glass from behind, and they pulled everyone out safely. No theft has been recorded. Police came here on time and made sure that everything has been safeguarded. So as they are receiving their treatment from the hospital, their property is also safe in here. That's the view of the vehicle from in front. So just imagine how the driver and those other people who took the front seat survived. It's really damaged. Police is here to ensure that there is enough security for the property and the bus as well. So, do not hear those rumors. You know, when something always happens, there's a tendency of people talking too much that such and such a number of people died. Believe me, who is here, nobody died on spot. We are still here. It happened in the middle of Television Trading Center. 2 trailers parked along the road and the drunk man. Nalabyeyo omuntu agamba nti abantu abasabye ennyonyi nti ennyonyi etwalibwe egende ekima abaana baffe egindi gye bafunidde akabenje. Nalabyeyo omuntu eyakayisa akajanja n'akayita akamanyiiro era n'agamba nti bano abantu abasabye ennyonyi ekyamazima bateekeddwa okubanga babadde tebalinawo n'abaana awo ku ssomero eryo nga bakikoze bukozi nga kajanja kuteekawo mbeera ya kusaba nnyonyi naye nga nti kyabadde tekyetaagisa. Nasiriikiridde ne ŋŋamba naye omuntu onaayogera ebigambo ebyo ddala mutegeevu bulungi oba yabyogedde amaze bifumiitirizaako oba n'agamba nti bwe baba nga babadde baagala gavumenti ebayambe mu ngeri y'okubanguyizaako okuleeta abaana baabwe baali badde tebasaba mu ngeri ya kulagira, baali badde bateekawo buteesi mbeera ya kwewombeeka ne basaba bulungi mu mutima omulungi. Oluvannyuma awo ndowooza gavumenti neewuliriza. Bimeka bye baasaba mu mutima omulungi gavumenti mpozi neewuliriza neekola nga abantu we basabye ng'abantu bakisabye busabi. Then era ensonga ey'okubiri bwe kiba nga kyali kibaddewo ko bannayuganda ne basaba mutima mulungi kye basabye ne kifundikira nga kibaweereddwa mu ngeri y'okubakolerwa. Abazadde bano abaasabye ennyonyi mbeera ki mwe babadde okutuuka okusaba ennyonyi? Mbeera ki eyabadde etuusewo ebatuuseeko okutuuka okubanga balowooza ekintu ekyo ky'okugamba nti ennyonyi ereetebwe ereeta abaana baabwe okuva eri ebaleete wano buli omu alondeko omwana we oba mufu oba mulamu? Mbeera ki? Embeera yabadde nti babadde bali mu kunyolwa kyekisooka, babadde bali mu nnaku yamanyi ky'ekyokubiri, ekirala babadde bafunye ekikangabwa eky'amaanyi. Kati nga byabasobedde dda baawunzewunze dda nga tebayinza na kulowooza ki kye bayinza kukuzaako kwogera. Omanyi oba embeera y'okutabuseeko k'ekyamazima n'ebyokwogera ne bikubula bw'oba ng'obifunye n'ofundikira ng'oyogedde n'ebitakwatagana oba oliawo kale n'ebitasaanidde kwogerwa. Kati gw'okwata otya abazadde abatawemudde muntu, abatavumye muntu, abataddewo buteesa embeera ebanja gavumenti n'okugisaba lisiti ebeeko ekyamaanyi ekisingako kyekola, ekisingako kutuma emmotoka kyekolawo abaana babe okubanga batuuka bulungi eno ba batuuka amangu eno e Kampala gye baavudde. Abaffe gavumenti mbadde manyiye kitaffe ffenna wakati nga tufunyemuko obuzibuzibu tulina kuddukira gyeri.
gezaako kunfuna tulina okuddukira etya tulina okuddukira gyeri kakati tebalisabye gavumenti nnyonyi bagenza okulaba ng'ekyamazima kyekiringa ng'ekyamagezi ag'amangu kye bayinza okusaba gavumenti esobole okuba ng'ebataasa mu ngeri y'okubayamba naye gwe toyinza kera ku makya n'onenya abantu abasabye gavumenti ennyonyi bagisabye nga bagisabira mu mbeera nti teyabadde ya mirembe byabadde ebyabasobedde dda mu kwogera ebigambo bingi ne bafundikira nga n'ekyo kibagidde embongo ne bakiteekawo kubanga olina okirowooza wakati mu kuyaaya n'okwagala okutegeera abantu bo bali batya abaagalwa abo abaana bo naddala nga kigudde ku mwana kati buli muzadde wano amanye ensonga ng'egudde ku mwana buli ekyetaagisa oba olaba nga wali badde okikola naye olw'ebbula ly'obusobozi tosobodde kikola kati bw'obanga olina ow'okulwajanira n'okuyaayanira ofundikira ng'ekyamazima gw'oyisa ateekewo embeera lisiti ekutaasa omusajja mamulabe yavuze amafuta okuva mu Kampala okuva endejje gye basuula gye babeera paka abaana gye bafunidde akabenje yagambye nti ne ssente zatuuse mu time ne zimuggwako ez'amafuta n'afundikira nga yeewoze lwaki yabadde akikola ekyo kuteekawo mbeera yakulaga nti ekyamazima omwana wamufaako nnyo oba oliawo nti alina kyasobola okukola omutaasa kyanako nnyo ekyokuba nti yagenza okutuuka embaali gye bafunidde akabenje ng'omwana kalasi nga yafudde ddera wakati mu kudda yakomezawo omulambo kuba baagumuwadde n'aguzza naye temunenya bazadde kusaba nnyonyi ndowolereza nti kyadde kyetaagisa okusaba ennyonyi abalwelezinza out statement si nti bannange ennyonyi ejje balabye nga kyekyetaagisa okukolebwa amangu ddala okuba nga bavuunuka obulumi bwe balina ku mitima gyabwe abafiiriddwa abaana bwe batuuka eno amangu balekerawo okweraliikirira nawuliddeko nti waliwo n'omuzadde yazirise luvannyuma lw'okuzirika n'afa naye ng'ekyamussa amangu mbeera yakulwawo kumanya mawulire ki agatuuse ku mwana we afunye statement nti abaana mulimu abafudde mulimu abalamu mulimu abatalina magulu mulimu abatalina mitwe kati embeera eyo yagenza okufundikira ng'ekyamazima temulekedde bulamu nga naye abuluuzinza bufiiriddwa so temunenyanga bantu nga bavuddeyo okuteekawo embeera eraajana nga balaajanira ekyo ekiyinza okubayamba mu kaseera akakazigizigi oba mu kaseera akazibu ddala toyinza kutandika sekerera muntu ali mu kugamba nti gavumenti ebawe ennyonyi then ensonga endala lwaki babadde bateekeddwa okusaba ennyonyi mbadde ndowooza nti ssente ezigula ennyonyi ezo za bannayuganda kuba ziva mu musolo bannayuganda gwe bawaayo era kuno kwabadde ku checkinga gavumenti bagicekinzemu konti ebbanga limufugidde mu ggwanga Uganda wano tewaliwo nnyonyi ya rescue esobola kusindikibwa genda taasa bantu nga bafunye obuzibu gundi kwabadde ku checkinga gavumenti ng'abantu beebuuliriza ekibuuzo nti lwaki omukungu gundi bwabanga aliko wayagala okugenda mu mbeera y'obudde nga si nnungi bakale nga yayagadde tuuka mbudde ennyonyi ye agirinnye omukungu gundi lwaki tesobola kutwalibwa nga waliwo abantu gundi abaana b'abantu abafunye obubenje ate nga weeziri nga lwaki tezitwalibwayo kubanga bannayuganda abakkirizibwa okuba mu ggwanga Uganda n'okurecevinga services zonna so ennyonyi tebagisabye kugenda ku mbaga tebagisabye kugenda kimira mu mazzi tebagisabye kugivugamu nti batuulemuko butuuzi nedda bagisabye egende ebeeko obuyambi bwekola ng'ebukolera bo bannayuganda abagigula ennyonyi eyo kati gw'osinziira ku ki otandikirawo okunenya munnayuganda asabye ennyonyi nti bannange ennyonyi eveeyo egende ereeta abaana baffe wano yabadde request nnungi nnyo era kwabadde ku checkinga gavumenti bwe banga ebbanga lyefugidde eggwanga Uganda tebalina nnyonyi eyinza kugenda kuyamba abantu nga bwe bato abafunye obuzibu kitegeeza we still have a long journey we still have a long way to go mu nsonga za development n'okutuusa services ez'enjawulo ku bantu ez'amangu eziyinza okubataasa nga bafunye tragedies nga zino temunenya bantu baasabye ennyonyi it was necessary to ask for a plane for a rescue plane esobola okugenda ebayambe oba helicopter esobola okugenda ebayambe ejjeyo abaana babe bakomye oba ebaleete wano bo balondemu abaabwe helicopter eddeyo kubanga weeziri wano mu Uganda bannayuganda balabye ng'ekyamazima tebafiiriddwako kimala nti oba oliawo gavumenti wano yali badde ekola ekyetaagisa ne bateekawo n'examples ez'enjawulo baaziwadde nti singa abadde gundi nga ye yazuuliddwa nti ali wano ekyamazima atandise okutendeka abayeekera awo ennyonyi zaali badde tezivaayo lwaki ku bannayuganda abasasuzibwa mu nsolo tezisobola kuvaayo anyway njagadde kuyisaawo ako mu ngeri y'okureplyinga abo abantu ababadde banenya abakyala abo abaasabye ennyonyi nti kyabadde kyetaagiso gisaba era oyinza okumbuuza nti bagisabira mu ttuluba lya kubeera bannayuganda abasaanidde okureceivinga services zonna nga MP bwazifuna ekyenjawulo ekiriwo nti bo tebajja kuzifuna
on a daily basis naye baba bateekeddwa okuzifuna nga waliwo emergency yeetaagisiza okubanga services ezo ziwaweebwa. Kati eno yabadde emergency eyabadde beetaagisa okubanga bareceiving ku services ezo ng'ezo okuba nti abaana ababe bakomeddewo wano mu Nnyonyi. Gavumenti yakikuttemu amangu ddala. Babadde bateekeddwa okukikola mu ngeri y'ocheckingamuko ku gavumenti.